Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. Yes, all right. Nyongero kwebaza gumulundi ekumide ku Trendy TV East Africa, the number one online TV. Ekuletela uli update yonayonayona kumulundi guno agaka gwawo. Gana kunyonyo simanyo bo musango gwe twakavamu guna sali wa mateka no wenkanya kansubire mwena mujukira omulamuzi ali kumusango gwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ogwo kubba obululu obogwo kutabangula obululu era okwemulugunya kwe okwokwagala okulangirirwa kwa President Yoweri Kaguta Museveni kusazibwemu ku kamera ezo mu kavidi ako kemulengera ezo kamera za kukubo era nga za kuto omulamuzi ono Alphonse Owiny Dollo ngava mu State House Entebe era ndoza labika abadde ava kusinkana mwami Yoweri Kaguta Museveni video eyo mugyetegereze bulungi emmotoka mugenda ziraba nga zifulumayo wali eri okuva mu State House ndoza n'ekigambo kiraba ali waggulu ekiriko State House Junction oziraba emmotoka zizo zifuluma okuva mu State House tetumanyi kike babadde bateesaako tetumanyi oba mukwano gwe tetumanyi oba abadde agenze kulya oba abadde agenze kumuwulira musango we guli so kyenkusaba sharing akantu kano commenting wansawo tumanye kiki kyoyogera ku nsonga eno jukira kamera zino bebazeetera ku kkubo naye ku mulundi guno zibavuddemu so wekumire ku Trendy TV East Africa tukyakuleetera ebirala bingi nnyo kubaffe tweyamu okuweereza oba okutuusako buli update yonna eba yakagwawo mu ggwanga. Thank you for subscribing, for liking and sharing. Wabula kyenkusaba kona mukadako ojja kuba ng'ofuna buli update yonna gye tuba tukutuusaako. Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV.